inze buliizi kigambo kyo era kale mukumbulire gye basimba layini nga baleeta ssente ku mukolo kyogwo era olujjako guno gwaleero olunambadde ebisike 4 naye ataafukamira n'okubimba makutu Salongo loya wa Hamza Allah alhamdulillah bapulida nomulina kasente semwe neyanziza alhamdulillah amanya Muhammadi omugaga w'omukonteina nabino mubikwate mwene mubirage terikola mawulire omugaga w'omukonteina Muhammadi naye mwabali eyo aja tisagala mubale ndeka mama sitemutula nyendo siri kupunguza ku amanya mubiru Bashiri musukuru wa Sekalala musawo w'ebisolo inshallah mura mukatono nnyo mwana muto wamala okulya emmere ng'akanteeka bakola ki mura mukatono nnyo bampiteeka inshallah bwe bagambye Jofula omusajja mulungi musajja muyimbi musajja muki naye omwana ono tolina kintu kyekyolisanga mu mawulire tolina kintu kyekyolisanga mu social media tesisiimasiima ndi musajja muzibuzibu naye ze bwolaba nkusiimye ogenda n'osala embuzi n'ogyeriira so nkwebaza Irene weebale kubeera mwana mulungi maama Nabagereka omwana owokusatu tabuche udeni omwana owokusatu ye Maureen Nantume Maureen woli Rema mumuliridde mu advance nga mugamba nti totagalanga nga woli woberanga maama Nabagereka onemuwalawo Maureen Nantume era alina kyeyamugambye namwazi siri musiraamu naye olisobola okusanga nga haliwe wange alinayo muto wange mukulu wange oba Sorema kimugamba omwana oyo yakubuuliridde Maureen webale kubeera mwana mulungi ebbanga lyonna kama kusasire kenayongereza abalala omulundi ogujja yakutegeeza Brenda tugenda kwejjusa bulamu bwonna okuva mu nsi Mukama wamwanga aleka kufumita kati otudde ku sponge Mukama wamagwa nga goli otuddeko kati nyabo Brenda n'omwana wange oyo otudde ku sponge olwokuba oli mwana mulungi olina ffeva Katonda yakulabikira n'oyimba oluyimba ne lutuukirira n'ofuna omwana mulenzi oyo gw'ofuna oluyimba mulumanyi ngibeera mukyala dokita ate ebigambo Katonda omanyi oyatulanga Katonda yabikwogeza abantu balowooza nti abantu boogera ebigambo nga tebali webiva